abasajja bano batuuka ku site yo bajja ne babaawunsa ne babuuza site engineer aluwa oba omuntu avunaanyizibwa ku eno site aliwa ne weewaayo gwe mwennyini. Kati omala okwewaayo nga bakubuuza pulaani y'ennyumba gy'oli mu kuzimba eriwa. Kati we bamala okubuuza pulaani gwe musajja wattu tugeze okutteko akalinaako oba okutta ebbangalo oyo nga okwata pulaani ng'okola ki ng'ogibawa. Balina ebintu bye batunuulira ku eyo pulaani kubanga bo bakimanyi simanyi oba bamanyi nti awo wali obuzibu oba baba bakigenderedde eyakikkolera ddemu alye. Balina bye batunuulira obulamu bye batunuulira mwe muli erinnya ly'ekitundu pulaani eyo lyesoma. Kati omusajja akolera pulaani n'akuwa sitampu zonna n'amaliriza okuwa sitampu zonna ne mugyapuruvinga bulungi naye kati for example ozimbye Buddo oli naddira n'atekako Buddu, kiba kitegeeza nti bwe banajja ne bakusaba pulaani gojja giwayo confidently ng'olooza buli kimu kiri bulungi kumbe wali mu kusoma erinnya kuliko Buddu. Kati gwe bakulye bakutwale bagambe wano Buddu nti eyo gundi linnya oli mu kuzimba toli mu mateeka. Abasajja batunuulira pulaani ne banoonya buli kamu ke basobola batere beekwasiza okwo bakutwale. So ekyo kigenda eri bannyini mayumba ne ba engineers abagenda okugazimbako. Tokkiriza kuzimba ku nnyumba nga tomaze kwetegereza bulungi pulaani. Wetegereza amannya gonna details zonna eziri ku pulaani before nga tonatandika kuzimba. Ebintu byakaaye banoonya gwe bakwata kati kubanga babawadde ebbeetu kati balina amaanyi. Teri agenda bakwatako bagenda kutwala bakuteeke munda. Manya kimu bakuteeka ku poliisi ne bakuteeka munda ensonga ziba ndala. Ensonga ziba si nnyangu wadde nga gwe bw'okirowooza. Zibeera ensonga zikyukira ddala. Owa poliisi afuuka nga si mukwano si oli gwe badde oyitako awo aba afuuka mulala nnyo. Ensonga ziba ndala. Ate poliisi kitegeeza ssente gwe kyoba omanya. Olukukwata bwe bati ne bakuteekako empingu. Poliisi kitegeeza ssente. So gwagenda okuzimba weegendereze nnyo pulaani ne nannyini kintu gwe mwennyini kubanga kisookera mu mikono gyo. Approvals zonna zisookera mu mikono gyo. So gwe naawe nannyini kintu tunuulira details